Church, Uganda, and Kagala Uganda very much. You know why I'm here? Because I love you. Muzungu Boda nga tukitegedde nti amannya g'amatuufu ye Reid James Samuel munnansi wa New Zealand abadde yeegulidde erinnya wano naddala ku mikutu gye mugatta bantu n'okusingira ddala ogwa TikTok ng'akola omulimu ogwakazannyiikirizi n'okubonga pikipiki. How much do you want to invest, bro? In China, it looks so small. How do you say in Chinese? Investor! Investor! How much money have you lost? Yes. Government olala babino nesitukira mono nemukwata nemuze waabwe. Ekyatabula bannayuganda bangi ne byasitula n'amaloboozi. Nga beebuuza omusajja abadde atumbula eggwanga mu bintu eby'enjawulo omuntu abadde ayamba abantu. Ddala lwaki aba agobebwa wabula ebibuuzo byabano byonna biddiddwa mu ssekamu wa Minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga Simon Peter Mundeyi. Waliwo omwami ono bakazaako lya Muzungu Boda naye nga amaanya ge matuufu ye Reid Samuel James Amin. Ono mwami twamufulumye gwanga weeks bili ezise omwami ono twamujawa mugwanga kunsonga yokumusanga nga akolera kumpapula ezitali ntufu. Munde yatutegezeza ngono babadde atandise okwetuma emirimu egitali gije nga n'ebimu ku bintu ebyaleetera okumuzaayo kwe kusangibwa nga akola omulimu ogw'okuddukanya ekitongole ky'obwannakyewa mu bumenyi bw'amateeka. Twamusanga nga araninga organization NGO tali ya government atenga running mu chamu nga chikolera ku visa che Twitter visitors visa bobufunye visitors visa ono kubango oli mulambuzi noja nolambula nogenda mu kifo kirala na sibye sibyo no mwami Reid Samuel byabadde akola abadde ndoza self styled omwogezi we gwanga nga self style nga yayogera ku bintu bya potholo nga yayogera ku bintu bya bwavu ebintu webito. So twamukwata ne mwenyi naye nakkiriza nti abadde abikola mu bumenyi bw'amateeka. Kyokka Minisitule y'ensonga z'omunda ewakanyiza okubeera nti Muzungu Boda yatwalibwa ku mpaka wabula ne bategeeza ng'ono bwali ow'eddembe okukomawo kuno singa atereeza ebiwandiiko bye era ng'ayita mu mateeka. Tetwamudeporting. Deportation kibeera kigambo kirala ate kinene nnyo. Deportation kitegeeza nti bw'oba ofulumye eggwanga tokomawo. Weba kufulumiza toko mao. Ate, na ye kati organized departure eno jetuwa ono mwami amini ono, ono Muzungu Boda, chila gandhi, tuwa mgamba, mwono tereza, ngozeye wamwe New Zealand, nofuna empapule ntufu, ezikukiriza okole mirimo wano, oja kukiriza uko mao, okole mirimo jo, ngatewalia akuba kumukono. Peter Wandimi, yabade yukula Delta TV ya Masukurumu. You know why I'm here? Because I love you. That's why. I mean, there's no other reason other than I love this country.